1, 2, 3, 4, go. Okutema evvuunike kuno kubadde kutongoza pulojekiti y'okugaziya oluguudo mu Kampala n'okulwanyisa omugotteko gwa motoka. Pulojekiti ya kuzimba ttaawo nga lye ligenda okusinga obuwanvu mu Uganda. Ettaawo lya kuva ku ssaawa ya Queen okutuuka ku Kitugumu House ku Jinja Road nga liwerako kilomita 3 namba. Eno y'entandikwa y'okuteeka mu nkola pulojekiti y'okukendeeza omugotteko gwa motoka mu kibuga. Twasoka okusala eddiba lya Uganda. Funa oluguudo lwa Koras oluvannyimule ku nsalo ne Sudan lutuuke ekisolo. Ofuna oluguudo oluva Malaba lutuuke Mpondwe okusala eddiba, soka osala eddiba. Aha. Kati bino bye mukaba mbu obugaga bubayitiriddeko mulina emmotoka nyingi, ekyo kirungi kubanga biri eddembe erizzeewo abaguze emmotoka beeyongedde. Tutandise kuyingira mu nnyama munda. Project yesoka ya kumala obumbi 295 ngaze dola obukadde 8. Eno evujiriddwa ab'ekitongole kya Japan kya Jayika ng'okusasula kwa kumala ebbanga lya myaka 40. And clearly represents our firm commitment to support economic growth. Omulimu gw'okuzimba ettaawo gwa kumala ebbanga lya myaka 3. Minisita w'ebyenguudo n'obuzimbi Engineer Ntege Yazuba agumiza nti abantu ba bulijjo nabo bajja kwenyigira mu butereevu mu kuzimba oluguudo luno. And these will later on, after completion, be responsible for the operation and maintenance of the flyover. Omugotteko gw'ebidduka kye kimu ku bintu abantu abakolera mu kibuga Kampala oba abamuyitamu kye basiŋŋaana, nga n'olwekyo okutongoza pulojekiti y'ekika kino kireetawo essuubi naddala okwongera okweyagalira mu ggwanga naddala mu kibuga Kampala. Ndi Bernard Higa ne Jackson Onyango mu Kampala.